amannya gange Nantanda Eve, maama wa Miro Moses, asomaka muri primary school. We don't know how she always finds a way, the mystery of a woman, a savior in a time of need. Biri kumina msambu ni vampaye mitwala atano, ukungela mje nalinkola. Nalimbi kola nenga tebigenda nyene banyongera mwaka senta ako nasobola bita ambuza twala tano ge mwampa na yunalima ne nkungula makungula ako ne nkulete tinaye nte mukaka nto mukaka kulike ente ezika mu bibi kumacha funalita nyanga nyana zimende mule gulu funalita nya nente zange ezo sente zazo zo nzikwata kuba ebunaku mbalanga nfuna musinzi nga kenda nga mmaze byonna okugamba nti nzigyeko nti zinywedde nange nyweddeko mbizi ziri munaana nina embuzi zange enkulu ziri ttaano n'ento ziri ssatu n'ennimiro yange etambula bulungi nina ebitooke nina ne mmwanyi nina ne kasooli n'ekitongole ekitukutteko kuba nze nali sisesevinga okuva madamu ne bajja ne batubuulira ekibiina ne nyingira nentandika okusevinga omwaka guno ne nsevinga kakadde kamu n'ekitundu era bakampa ne ngulako ente zange za kakadde kamu mu emitwalo etaano n'ekitundu era nzirina ennyana n'amatooke gange ngaggyamu wiiki ntundayo amatooke ag'emitwalo etaano nga nange ndiddeko ninsobola okuba nga nsobola osevinga obulungi bwe nsevinga sevinga emitwalo ebiri enkumi nnya n'okulaba nga nsobola okugula requirements za miro nga muzza ku ssomero n'awaka ne waba akomewo embeera tebeera mbi nina n'abaana abalala b'empeerera kuliko Kiza Elvis na Kiza Elvis asoma Kigombya Junior School naye nga nali sinajoyininga kibiina ekyo yali asomera waffe eno mu kyalo naye kati bwe najoyininga nga munyongeddemu akasente nasobola omuteeka mu kisulo era muweera emitwalo ataano era nga sasula omwaka gwonna tebammanga yagenze mu pise nayo n'omulala naku kevin ali kunasale tiiki omwaka gw'ogusooka era 17 buli holide neyuneepu mitwalo asatu omwaka netwebaza n'emisomo ba madamu gye batuyitako kuba gitusomesa era tetumanyi bwe tukwata baana baffe naye twagenda okuva mu misomo egyo nga tuyinza okuba nti abaana baffe tubateeka kumpi bwe tuli naye nga luli twalinga tukuza bukuza tetumanyi omwana bamukwata batya tenga tumanyi nti okukambuwa okukuza omwana naye olw' emisomo egyo tugifunyeemu kasooli wange oyo pulaninga omulima omukungula mulundemu enkoko mbadde njagala okutandika ne maaki nga ntandise okuna enkoko nzireese gendera okumalako wiikisi 10 oba omazizzaamu sente zo oba omaze ozzikwata njagala n'ettaka lya bbulooka nalitaguza dda ninga nazo okuzifukukuba bbulooka zange ne nneebaza nnyo ne nneebaliza ddala nti mwebale nnyo mwebale ddala omutima ogwo